Kale atubalamusako mwenna abali ku Dreams and Visions abali mu ggwanga Uganda ate nammwe abali mitala w'amayanja mwebale kubanga ate mutugoberera. Olunaku lwa leero nze twogere kuloota nga oli emiyembe. Tuli twakoma okuloota ku ki? Twali era tukwata ku miyembe, okuloota emiyembe emyengevu. Kakati twali katulabe okuloota ng'ogirya. Abantu bangi bagiroose nga bali emiyembe, bali obutunda, bali amapaapaali. So generally tuli kwogera ku bibala kubanga ebibala birina almost meaning yemu ebibala bino. So leero katulabe ku miyembe. Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi, tukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Omwoyo Mutukuvu tukwaniriza aliko omwoyo wajja afuge omwoyo wa Katonda era twenyika mu ndagaano y'omusaayi gwo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabidde. Amiina. Kale miyembe bano nga baloose nga banoga emiyembe, bakuba emiyembe, bagula emiyembe, bali emiyembe. Naye okuloota ng'ogirya miyembe gino kisinziira mubisi, mwengevu, wayengerako kitundu, gwakiwuka. Ebyo byonna olina okuba ng'obitunuulira osooka ofune true meaning yaki yo okuloota eki emiyembe. Kakati emiyembe gino eating mangoes or any fruit, okulya omuyembe oba ekibala kyonna kyonna mu birooto kisinziira ekibala ekyo kiri mu state ki oba kifaanana kitya. Ekibala ekyo kirungi oba ekibala ekyo si kirungi. Kungulu yinza okuba nga kiraga kirungi naye nga munda kivundu. Njagawulize bulungi. Kakati waliwo okuloota ng'oli emiyembe emibisi, unripe mangoes. So emiyembe emibisi egyo bw'oba ogiraba mu kirooto ng'ogirya giraga what we call impatience, obutali bugumiikiriza. Kubanga twali tunyonyola ebirooto ebikwatagana ku bibala ebitali byengevu. Buli lw'obiroota ng'obinoga, buli lw'obiroota ng'obirya, akabonero akalaga nti olina obutali bugumiikiriza mu ggwe, mu bulamu bwo obw'omwoyo oba obw'omubiri. Oli faster than God, oba ebintu gw'oyagala obiyiseewo supiidi. Toyagala bintu bikulwisa. So buli oba nga gw'oyagala tolindirira Katonda, gw'olaba nga aluddewo, osobola okufuna ebirooto ebyo ebyokuba ng'oki oli kunoga emiyembe mibisi oba obutunda bubisi oba ekibala kyonna nga kibisi oba okukirya nga kibisi. So ekyo kiraga nti mu ggwe olina oli desperate, olina okuyaayaana okw'okubanga ebintu oyagala bibeerewo mu kaseera akatali katuufu. Tolindirira kaseera ka Katonda, appointed time. Gwe tolina budde bwa appointed time. Era gw'olaba Katonda aluddewo gwe n'oyiya engeri yonna osobola okuba. Tubalabye abasumba bangi ng'akola buli bukodyo kanisa ejjule. So olina okubeera omwegendereza ennyo. So Katonda akolera mu biseera bye ne mu biro. So olina okuba nga omanyi ebiro n'ebiseera. So gw'okufuna omukisa gwo olina okuba nga omanyi ebiro n'okuba nga osikira omukisa gwo. Olina okuba nga ebiro ebyo okola ki? Obitegeera. Naye ate olina okubeera mwegendereza. Bantu bangi Katonda atusuubiza ebintu bingi naye olw'obutaba na bugumiikiriza ebintu ebyo ne tubisubwa. Tubisubwa bingi. So buli woloota ng'oli omuyembe omubisi, wanula emiyembe emibisi oba ekibala kyonna, kiraga olina obutali bugumiikiriza mu ggwe. Olemeredde okulindirira akaseera akatuufu, the appointed time of God. Bwe ebintu oyagala obiyiseewo ki
speed mu ngeri ate etali nnungi. So kati buli lw'oloota nga olya ebibala ebibisi oba obinoga kiraga premature oba oluusi kaba kabonero, oluusi Katonda aba akuwooninga obutaba na bugumiikiriza obwo obuyinza okuba nga bukusubya ebintu bingi. Kakati ate okuloota okulyanga ebibala nga byengedde nakyo kisinzira ebibala ebyo ebanga si bivundu munda oba nga tebiriko kizibu ki munda. Naye buloota ng'olya ekibala naye nga sayidi emu nyengevu emu mbisi oba nga kirimu ekiwuka, ekyo kiraga nti waliwo obulumbaganyi obw'ekizikiza, satanic manipulation against blessing, progress and prosperity. Waliwo sitaani enkwe zaapanze okwefuula okwo obuyaaye, naye nga wonna okkiriza n'ogwa mu bukodyo bwe oba mu mitego kye, akiyinza okuziŋŋamya enkulaakulana yo n'okweyongeraako mu maaso mu bintu eby'omwoyo n'eby'omubiri. So emiyembe n'oba olose nga mwengevu olina okwetegereza gwabadde mwengevu nga mulamu bulungi, ogwa nga gwabaddeko ekikyamu kitegeeza devil's manipulation. Era olina okubeera omwegendereza ennyo mu bintu kyonna ky'okola buli kintu kyonna ky'okola omulaba aleme kufuna ate wakukwatira kalipo kulemesa akweyongerayo ate mu magenda go. Kakati era emiyembe emibisi egyo oba ogirya kabonero akalaga obwakabaka obw'ekizikiza okuba nga ate buzze kubaako bye bukusuuza okuyita mu bintu eby'enjawulo ng'endwadde, okulemererwa, okuba nga gw'olina bad luck tuyitamu buli ssaawa. So ky'olina okukola kwe kuyimirira ku maviivi. Olw'okuba tuyimirira ku maviivi si ku bigere ogwa, kwe kuyimirira ku maviivi n'osobola okuba nga ate osaba n'owegayirira Mukama n'asobola okuba nga akyusa embeera. So byebyo kuloota emiyembe egyengedde. It's all about kutegeera miyembe gwendya mwengevu mubisi. Ogwa mubisi, that is another bad thing. That is impatience. That is demonic attacks on your destiny, prosperity. Okuba nga gwengedde engeri ki gonna mwengevu bulungi tegulina kizibu, then ogwa tegulina kizibu, then that's okay. Naye gubaako ekizibu manya devil's manipulation. So ekyo kye tuyinza okunnyonnyola ku birooto bino ebikwatagana n'emiyembe. Kakati njagala neetoololemu katono. Bwe nkomawo njagala twogere ku birooto by'embizzi. Okuloota embizzi kitegeeza ki? Bantu bangi baziroose nga bazirunda, nga baziriisa, nga bazirya, nga bakola ki? So embizzi spiritually tugenda sooka tutaganjula spiritually embizzi etegeeza ki? Kuba abamu tebagirya gamba nkyafu, Mukama yagigaana. Mukama tagaanangako omuntu kulya mbizi. Bali baana ba Isirayiri, ate Mukama yalina ensonga lwaki yali abagaana okulya embizzi. So byo bindoza tugenda okuba nga tetutunuulira wembanga maze okwetoola mu katono nnyo. Nkomewo. Shalom.